kyayagala kuddamu kulaba ng'olinya taxi. Kiki? Atubuuza kwatege. Owaayi. Nakutuma mmotoka oba nakutuma mifaliso gya Rose Form. Buli lunaku manja abalongo. Oyinza osala abalongo tolina Rose Form. Bayinanga hidest. Akale fiti siripo. Osopediki obakubira bukubiza essimu ng'omufazi gukutuukako. Osasula amaze ggula bakutoddamu nakuuka. Oba tolina mifaliso gya Rose Form wano toli. Yense ngamba wandisoose ne weetegereza. Era singa nagula bedda nga guli okukola booti. Emmotoka gigabira nayiba wuli ow'olugambo ndaba yali obubi nze ndotere emifaliso. Wamanya jangu ojjeyo emifaliso gino nve kuona atafaayo ku kyenkoze. Tekujja tekutinakuyisawo. Kuyisewa kuyita tosawa. Kati vayo vayo. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Al Magic Production ebatuusaako Stecia and the House Girl. Wachafuali doto kunguru olwo munda kiri kitya nino soka nenkula nentukanga wa nayiba tu salaki tutula ku bulungi mwali agade kukazo wata bwe nawo kyanoonya omusajja okufumbirwa alitwala ne musajja Amasanyu atenga etaila musajja amaziga nayonana sokoka panda kwaka simwe no kimpa wano amasanyu wano wachi wawose ngambye tanyingiriza bikuba tuusa obukambwe nze mva koze sagala ayagala mirimu mbuno ngenda mubbira omusajja omulimu goba house girl empisa yakuli omuntu omugere pula track number 2 equalizer ensasagge olwokubanga siyanzaala n'olwekyo genda ku ssimu yo searching Stecia and the House Girl ku YouTube. Subscribe, ring the bell, osobola okumanya ofune notification lwe tuba tutaddeyo. Nyumirwa nga bw'oyiga. bannange buleka baagala kunsako nga bafudde balirawo bagamenti nobayomba ono yefuna akaako antwale banteeke mu kiseera ebyo paafi ebitunyumizanga mu kyalo byebino byennyini kubanga anti abadde omukambwe nnyo lwaki amangu agakyuse yefuula nfaako abudabuda batuwange batuwowowaawo batuusa oli bulungi oli oke omusango wonye kati kwata ogenda onoonyeko wali waggule oli ajjatiwa wali waggule ofuneyo wotameroni mugireeti bakwatireko girasiyo oginkwasa bulijjo nze mbitwekayo mungi ye kikikyo atwalayo eri kyobalaba wanani mukamaawo kyobalaba abazunzazunza wanene enkya neggulu ne muzirikazirika ebyekisiru yitanga ngogereteyo wotameroni abaana bange ye kiriwa kola sente sobola kwanguwa anti ene eyamagye oba eri etali yange bulijjo gye tugula tokimanyi kyaba kikyejje nga tofuna nekizireka mu mulyango tekizijjaawo naye newewunya kati oba kiba kikola mulimu ky'omutuufu kibange ekitategeera kati engalo z'abaana tekyazoozeza wano wonna walumi kati newewunya mulimu gwe kibanga kikola wano maka natogula kibuulire kwezirisa tumye kota meloni yakamala okunfaako omukazi yakula atya oyo aleka yali w'amagi ono si batuusa mulimu ebintu ebiye mwati kyekyo obula bannange kino ekintu kisava nnyo taka bwe kivuunyula amanyuma kiri ng'ekiriga bannange laba
wevunyula. Wanda kana bakoti. Kubasa kukuta. Sasa. Wevunyula. Oli wa kitalo talo cyo. Ntaumajja kulowooza nti ndi wakusaagirako. Semako omugamba mbeere ng'ate okatiitiiza okutuuka ku ekyo. Naye mbadde nfudde. Akabadde kagenda okutunda buli kimu kyonna ekyange erayisirayisa ate sisobola kubeera wantu wafiiridde muntu. Naye ate ne bw'obuzaawo era abuuza nti ekyo ekikutunza. Kati kamuziremu omuntu amubuuza nti obaawa nti kemulabye mbagamba nti amuza alina wantu ttawo ne bamusomera edduwa. Wako kye bamubuuza kyonna manyina omanyi nandekawana embeera ebise nandekawana nga ntunfudde mu kizibu leki namugamba nti mbadde ngenze wa seekawuma obutolaba nga ze seekawuma ogenda sajjo nganze okubeera nti kati wakati wembeera ngeeyo nze simala gagenda sigenda tesigwa baketi zo zimazeewo naye kino ekiwala nakyo ekyeva naku baketi yadde kyokka obunamugambako nga yeeziriza neweebuuza yajja asaba omulimu ng'alaga omulimu agusobola nnyo kugakyayagala tokitegeera ana abakozi bansobera naye banaye buli akozesa omukozi kino tukitwale ng'ekyokuyiga kubanga tesinga nasooka mukebeza ogamba kale naye kati simanyi kyagudde ensimbu kiriko byewaabwe ebyekika byonna byaddira mu kyo tegaba weebuuza nawe ne bikuggwako naye bannange buli muntu afunanga omukozi mwenna abali eyo yenna yonna ayinza okulaba nga mu butuufu ate waliwo noono mukwano gwange pulosi olwa yaleeta n'oguwala era bwe gutyo bwe gwamukola gwezirisaziza bwe gwamala ne gumubba ne gutambula ne gugenda singa namukebeza apatitis A B simanyi C simanyi D osanga nandibadde ntegeera omwana ono kyalimu naye kati kyonna kikyafu ate lwekibadde kitandisa okunyonjowala naye kati sikitegeera bannange simanyi lwaki kitegeera buzibu bwakyo bannange Mazinga ekiyitibwa edduwa okivangako Mazinga ekiyitibwa edduwa okivangako era oli bagamba nga ngenda kusomera dduwa oba obadde omusomesa mweyiza kuba ate sirinaamu kirowoozo nga sisobola kukakasa nakusuubira nti batuusa ayinza okudda engulu ngutye omwana w'omusajja asomye edduwa nayirimula ngenza okuvaawo nga nange njagala kutandika zisoma era mu bbanga tono nnyo nja kutandika okusoma dduwa nkakasizza omwana w'omusajja wasomye irimu nasoma nenzikiriza era nze ngeza okuvaawo nga nange njagala kutandika okuzisoma omanyi wano okusooka bwe nalabye nga batuuse agudde wansi nemanya nti kati olutaaso tewakyali kwe kudduka ngula ekofira n'akabaani kati bwe ntuuseeyo amuta nangamba nti ate otawaana twale omwana bamusomera edduwa bwe muyitiddemu omusajja olutuuse wali nateeka omusanvu najja ekulani natandika okusoma edduwa nasoma nengamba nti kyekyo ngamba nti nempulira nga nze natandise nange koloki nsituse kye bayita handas ng'esituse handas nange nkulaba handas ondabaze nayo wenna oli bulala nga kinkutteko nengamba nti okutandika n'omwezi ogujja nange nja kutandika okusoma edduwa omanyi wano okusooka nasoose kudduka nga nze ngamba nti kanone kabaani na kofuta nengamba nti obe nakolerawo amuza yantegula nangamba nti tulina oli kabeza ajja kusoma edduwa malidadi dakika bbiri nga mbadde nzawo tetuyisiŋanyiza nabatuusanga emisinde gyafe obutuka miyitirivu simanyi agenda kudduuka neŋŋamba nti awo kale kanzije kakati embeera yonna ebyo wangi taata simanyi irimu simanyi anda simanyi ati handas simanyi ate edduwa kati ekituufu nkwate eki bwe yasomye edduwa kati ate anda sinamuleeta ddi kitegeeza nti nempulira nga kinkutteko nga nze dda mu mutima nkoze eki mpulira matidde kyakola naye ate newunyeza kuba nti nati ekyo kikola kyewakoze okubako kutuka okwagala okutta omwana w'abandi oseka bususu taata Mazinga
Kaya tonne wunyisiza. Kaya neno jananda. Simanyanda, ogambe simanyi bichi. Gwa mutitizi. Nondeka wano n'omwana w'abandi. N'otambula emisindo dduka. Kaya ne sawa zino jja. Bw'ate simanyi dduwa, simanyi ate girimu, simanyi anda, simanyi andas. Ngambye handas. Ate? Handas. Handasi bannange. Kakati kyesagala olowooze. Ye muntu nganze okuba omutitiizi. Otukutte. Kati otuuseeyo bunandooza ogenza obalaganga bw'olina ky'okoze oba bw'ozooba nnyonnyola taata. Tebadde ddu. Kakati nandeta kati oseka ki? Twala eri obutitiizi. Ndera nsitiira ki? Omusajja ogukulu n'ogenda wenaba emyaka. Egyo emyaka egyo nagyo kyatiitiira. Kakati n'owulirayo. Kyogamba nti kyenyogera nkulimba. Kugenda kudduka ebisiine mutiitiira nnyini. Nabadde natidde buti okugenda kwange kwabadde kutya oba kwabadde kutaasa bwana. Nyabo njagala kubuulira ekintu kimu Maama Mazinga. Nze okudduka kwange nabadde nziruka kufuna kofuta nfune n'akabaani mbireete. Kakati anti ate Amuza yaŋŋambye nti tusome tugire irimu mu kifo ky'endankali. Gwe kyolowooza nti nze nange emyaka gye ndiko nkyalimba. Nsobola okudda mu bantu nimbe. Kakati nsooka obukujjudde mulabe. Yingira muli enju. Wetiisa nyini ogenda odduka ogenda otambula ogenda okola otya tugambe tutya. Mukati ojjo nnimba musimanyi iri musimanyi andasati simanyi 40 simanyi bikoze bitya. Ontuuse wala. Yingira eri tobde. Ogenda osukka wooteko okoma. Nze nzirawo nkulime nfune kikyo. Ogusajja obukulu guno bulabe. Mulimu ebintu ebyewunyisa nze bw'oba oyogedde oli bw'abeera eri tayinza kunenya. Nange oswadde n'emyaka gyegyo girimba. Oswadde nno ddala gulabe n'okutunula ogusajja ogukadde guno gujja gunnimba nyini gummanyi. N'ogutunu. Naye ale tata Mazinga omumanyitte. Ate amanyi aliwaliwo nananibalimba neziwalizaako. Ogusajja obukulu. Naye balaba. Osanga nina byengolo gyo nnyinako simanyi ate simanyi kuwa. Kintegedde. Simanyi ate bikoze bitya. Ogusajja obukulu. Ekituufu nswadde. Oba ampulira naye nswadde. Embadde nnera bano okuva ku luli basibulira kifaayo. Baatabuka tebaatabuka.